naye ebiriwo si birungi kuba tulabyeko patrols parkinze wano ate ne bannamawulire kino embeera gyalimu yakazigizigi. Tulina okuyimirira wamu Bafangoni Forest okweraliikirira ew'omuyimbi munnange ate Alien Skin wali ku Fangoni Forest munnange ate kweyongedde esayidi eno. Ndabyeko ko wali munnange information nga eri mu kutambula poliisi ekifo ky'omuyimbi munnange ate Alien Skin byegenda okubeera nga nkuyitayitiramuko mu maaso awo. Kakasa nti no subscribinga kosa ate n'okulayikinga video ku sayidi y'emu ne Palaso naye ngenda kubeera nno nga mukutuusaako esayidi eno abadde ali mu kakasa kyakoze bannange ekitundu wali ku stage. Kakati nno munnange obunkenke wali ku Fangoni Forest kweyongedde kosa n'okweraliikirira inno wenkoledde vidiyo eno nga embeera munnange nga actually nga ekyali ya bunkenke nnyo. Ndabyeko ko obutambi bungi nnyo obw'enjawulo munnange nga buli mu kutambula nga bulaga nti poliisi munnange nti esazeeko Fangoni Forest. Skin embeera gyalimu yakazigizigi. Tulina okuyimirira wamu Bafangoni Forest, Fangoni Soja buli woli wonna. Eno app ya Alien Skin ku kifo ky'omuyimbi Alien Skin. Naye munnange ffe wano tumala kunoonyereza munnange naye nga tuvaayo ne tukutuusaako munnange ati ebiba biriwo. Naye nno nkyayongera munnange ati actually ndowooza ngenda kubeera nga nkolerayo ko vidiyo endala okutegeera ddala kituufu oba nedda munnange oba just content. Naye nno kansuke nkuwekokko olabe ku butambi obumu obubadde munnange ate buli mu getting viral nga bulaga nti embeera si nnungi munnange ate ew'omuyimbi Alien Skin nga bwogezako okulaba. Anti tuli wane no ku Fangoni Forest naye ebiriwo si birungi kuba tulabyeko patrols parkinze wano ate ne bannamawulire naffe batuganye okukola ogwaffe. Mafia boss Alien Skin otumanyi obulungi asaliddwako wano ku kitebe ky'ekikulu kya Fangoni Forest. Naye ekyembi abannamawulire ffenna batuganye okubaako footage yenayina gwe tukwata, batuganye okubaako video yenayina gye tukwata. Naye katusabe Mafia boss asobole okubeera nga alikiriya kuba ffe tumwagala embeera etambula bulungi nnyo ng'egaliwo essaawa eno wano emakindye. Byebyo nno munnange ate ebikyagenda mu maaso ku muyimbi munnange ate Alien Skin. Si birungi nno okutwayiza awamu ku biri mu kutambula ku social media munnange. Jjukira nti nno nkusuubiza ne nkugamba nti nno ngenda kubeera nga nkolera vidiyo okuzula munnange ki ekigenda mu maaso munnange ate ku muyimbi wo. Nja kubeera nga mbikutuusaako bwe binaaba nga bize wano esayidi. Kakati nno kankwongereyoko wali nkyekinzeeko ku Palaso abaddeko ku kifo ekimu actually bannange kyakoze wali stage kibadde kikambwe yonna gye biggweredde. Luno oluyimba baalukola munnange ne Dr. Jose Chameleone kolabo naye muganda wange alina engeri gy'asabuddemu munnange ati abantu wali omuziki n'asooka n'ateekamu kaawo freestyle yonna gye biggweredde. Katusooke tulabe embeera nga bwebadde mu katambi ndyoke nkoze. Sitalosi sikaba monde siri wa polisi ebyomugeto byakusasulira byegeto bukolo musango kukumalirawo oli mugombo olina mamiziboyi wakubye omwana nga mamiziboyi mugamba nti nanti bino byabanene siri abanene sija musale mpitane mu masasi sija mukoda netulage mu bugati kogazikulira migaga bamupesa nati tulimu buza kibuzo ona muti mubenda bati yonna gye byaggweredde actually nga bw'olabye yabakubye munnange ate omuziki wali emubende. Jjukira nti nno wabaddeyoko abayimbi ab'enjawulo
Spice Diana ne Gladiator era beeguddeko ko wali mu katambi ne mwana muzima nga te Palasso nga boogezaako okulaba byebyo nno munnanga ate nga we byatambudde esayidi eyo nkugambye babadde bagoyingamuko wali ate crazy mu katambi nga bw'olabye awo bwe nti nno munnanga ate bwe nkoze gwe kakasa nti nno osubscribinga kw'ossa ate n'okulayikinga vidiyo